emunyonyao ku podium mu maka makago emotoka byonna obulamu bwali olivinga bwali bwa bulimba nti era wali toyina asset nemu gye nkwate tangible yiyo mumanyago nti ya Brian White wali opangisa kakati ebyo byonna omuntu yenna ng'ayagala okuteeka wansi byo bintu bya bulijjo. Do you understand? Mu abantu abamu mwansemberirako mumanyi nze nagamba sigenda kukwata kintu kyange nkiwe bantu nti nkirage kino kyange because kigasanze ekikumi kye nalimpa omuntu kyekyali kigasa oyo omuntu kubanga kyotwalako n'ogulirako omwana w'amata naye okugamba kuno bwawuli mugagganya ayina kino that is your myopic. Omuntu atalina kyakukwatidde kigenda kukwongerako nga bakulinze waka n'akaveera mugagga waani oyo bibye kati wenkuzaawo ennyumba yange eri emmotoka yange kiki kigenda kugasaki kakati okikakati bakugamba nti tesalina kintu kiri tangible kiri kyange famire yange eririddawo. Don't I have a family? You do. I have a family. I have a wife. Nina abaana bange bali happy naye bino ebintu kiki kyenkugambye nti omuntu osobola okulemera ku muntu okumuteeka wansi naye consider that as a big loan kitwale nga ebbanja oba ligenda kubulukukira mu baana bo oba gwe kigenda kukusanga mu kkoona kijja jesi kiba kyambala bwambazi ngatto okigira kikiringa ng'okubanga ogamba nti nze ndi ninja buli kyenkola nja kimalako sebo buli muntu ayina time woyina okuloleza ku bulumi botadde ku muntu kati wiyanutia ntisimanya bakugamba ntisimanya yulivikele ninga bulamu ki obwo obulimba gwakwata ate esene n'okwata emiliyoni atano n'oziwa omuntu wakati awo nga ebintu bino bigenda maaso okusika omuguwa olwadde famire yaliwa famire yange yaliwo e Kampala famire yange yaliwo naye the thing is nze kyenasooka okulaba mu bulamu bwange nasooka ku famire nenzijira ddala mawulire kubanga ate singa nateeka famire yange mawulire ate abantu bandinteredde ddala wansi kubanga nandisigadde nekete naye kati baakozesanga bantu bandi kumpi baakozesanga bantu bange kati bo ne batamanya bo bali abantu bange bo kuba bo baalingawo nga balaba ekituufu bo ekituufu baakirabanga kati bo kyova olaba nti nasobola okuyimirirawo nensigala nga ndi strong nenwana okitegeera kati so twatuuka wano mweyo embeera y'emu abantu abagamba simanya babakutte simanya babakoze byote they were called at police bagaana ogendayo owa tenti yagamba bwe mwali mutambula ku country yakola tenti n'otamusasula projects ziri ze wakolanga ez'okusomesa abavubuka mu bitundu bya Uganda ebyenjawulo ebyo byo byakomawa kati Anatalia nze nga bwe ngenda okugamba omuntu bwakolera ekintu ekiri substandard nga tekiri mu standard ezo tenti zirina kumitiana police tezivangayo